kuddeko ku motoka abo oli awe ziri entono. Mugambi denti zikosebwa nnyo mu service zaayo gambi ekika kya fulade ebiseera ebisinga. Bwe tutunuulira ebidduka bino ebinene oba eri awo emmotoka ennene, nyinza okugamba nti ekizibu kirwawo okulabika ku zzo. Oba oli awo n'okugamba nti emmotoka gundi yabuuseeko omupiira mu mmotoka ezo ennene. Ebintu ebyo byo tebirondoolwa ku zzo oba byo nazo zibuukako emipiira. Kuba tugenda okukitunuulira nga newe beekoza akabenje kizibu okuwulira nti emmotoka ennene eyo yabuuseeko omupiira. Service eyo tezigyetaaga nga zo. Zo tezitera kuvaako mipiira nti kuba efunye akabenje tezitera kubaawo. Naye ate era nga ffe abaali batambula eŋŋendo empanvu twazisanganga ng'oli omupiira gumubuze nako. Bano abatanyweza mipiira oluusi gwaddirira olw'okuba tebakebera. Ate nga mmotoka ennene olina okuvuga kilomita nga 5 ku 10 n'okebera. Gwe driver kyovula anagambye nti avuga ateekwa okuba mumanyi kubanga ovaamu neweekebejja kiri kitya mipiira gyange giryoke omukka mweguli biki byonna. Kilomita 10 oba 5 bwotyo. Kati gwe atalina kyamanyi ogenda kukebera ki? Kyetaagisamu embeera y'oku